Nze obulamu bwange bwonna nywedde soda, eh? Mwali mundabyeko nga nywa omwenge? Nywa soda, still nywangako omwenge. Kakati lwaki companies ezo eza soda tezitusupportinga? Banyonyole kino, abalokole bangi mu ggwanga erya Uganda. Buli 31 tujuza ebisaawe, buli Sande tujuza amakanisa. Kyova olaba ne ba politicians bonna nga banoonya obululu era bajja eno mu kanisa because wewali numbers. Tuli bangi, nze mbabuulira mazima, tuli bangi mu ggwanga erya Uganda. Tuli mu buli sector mu ggwanga lino, okuviira ddala ku gavumenti oba mu gavumenti paka wansi ku muntu owa wansi. Abalokole bangi, so twetaaga okulaba abantu abo nga mutubackinga mu companies zino. Mukola mu companies eza soda, mukola mu companies ez'abazimbi, mukola mu companies ez'amasimu, mukola mu companies ez'enjawulo. Musobola obagamba nti banange, President Lanek mumuwagire. Musobola obagamba nti President Lanek mumusupporting, nga musupporting aba Spice Diana, nga musupporting aba Alien Skin, nga musupporting aba Chameleon. Ffe bye tuyimba bibi nnyo nti temusobola tusupportinga? So gwe omulokole andaba essaawa zino ng'olina kampani mwokolera, babosi bo ng'olaba basupportinga ba Misiri, nabo bagambe nti bannange gospel, bannange musupportinga abayimbi ba Yesu, oba okitegeera? Era ekivulu kyenzirako okutegeka, neetaaga okulaba ku companies eza soda, ndabe ku companies ez'amasimu, ndabe ku companies ez'enjawulo nga zikola ki, nga ziwagira endongo ya gospel. Kwe kukaaba kwange, gwe mulanga gwe nakuba. Nali sikaaba nti ekivulu kinsaze oba nti sifunye bantu oba nti si omulanga gwe nali nkaaba gwegwo. Nze obulamu bwange bwonna nywedde soda, eh? Mwali mundabyeko nga nywa omwenge? Nywa soda, still nywangako omwenge. Kakati lwaki companies ezo eza soda tezitusupportinga? Bannange, siri mu kuyomba, siri mu kayana, but tulina obulumi. Tusaba obuyambi bwammwe, mutuzaale buzaazi. President, omuntu ayinza okwebuuza kampuni ki gye watuukirirako negaana okuddamu invitation? Nawandikira Pepsi ne batugamba mbu email tebaziraba. Nenkebera mu ssimu nga mu butuufu email eri mu kye bayita outbox, nga yagenda sent messages, oba okitegeera? Kakati mutubuulire abantu abatuufu be tulina okutuukirira, kuba kirabika bano abali awo mu maaso be batukuba enkokola, email zaffe ne zibula oba ne zitabatuukako. Kati twegayiridde, eh, ne media, banange media, twetaaga obuwagizi bwammwe ng'abayimbi ba gospel, eh, banaye mutuzaale, because ebivulu byaffe tubirangira eno mu kyaki, tubirangira eno mu media zaffe ez'abalokole, naye tusaba nti ne media zino endala mutukwatireko. Nze Lanek bwe nzijja nonsaba miliyoni 10, nonsaba miliyoni 15 okuba akalango kange omwezi mulamba, ŋŋenda zijjawa? Ŋŋenda zijjawa? So tubeegayiridde, eh? Muzeyi Kim Kalisa, eh? New Vision, Bukedde, eh? BBS, eh? Gundi, NTV, banange tubeegayiridde mutuwagire. Twogere ku basu